naye banga lye maze nga ntudde wano bweda naye wuunya nga senior kubanga tujja kuddamu Linda Kigweyo akolaki mukira afumita banga kati emyaka esatu babadde mu parliament bateesa kato kulonda kutuuse lwe bazekuka bagambe nti bajje ku TV babawulire No, Dembo, I want to discourage that. Muchiko sanyo ntibaje ku TV. I invite them Auntie. As I invited you Auntie. To ogereke lye gwanga. Chengamba. Tebaze kutesezwa. Mukamone kano information. Engalo zo noli se James ano zinaba ku macha. Mumuleka agende maso budde mureme tukwa. Sija Uganda. Information eri biri mukumu ya media. Media mu mateka. Zitu holding accountable. Tuino okujja ne tunyonyola ensonga abantu abamu kwe bayitiza okumanya ebigenda maaso no holding abakulembeze baba account bo sono lacho okutula ku media okubera ku media ba ku TV ba ku radio buvunanyizibwa era mbabazi exactly state owned media opportunity air time yes musobola airing out your opinion sebo nzize wo yagala kwebaza omubaka what the opportunity and pay information abatu laba bali mekuloza anti mbadde ne sasuza kwanga yeye yaganye kwanga bacha ali bavubuka bacha akula nilo kubatendeka okay nti okuteesa okulungi mbera n'abantu eh nabadde nagambye ku mwami kadu mukasa tigano majje papa masonderere kubanga nza ganye kumpa information naye nakiriza information bili okubeli po kahani ikwati mukuteesa kwenyini kugenda kujjayo ekifaananyi ngawe kibadde naye ebyo isi ebitulese katugende ku nsonga sebo mukyala tolende onalebo agambye timwatulabye twabadde mu westani era katiaa mukulusozi Mukorosoze nzikiriza nzikiriza justi justi njagala mugamba dropping echo ne bagaba mateka bwe mu discuss ngaku chinuka temu wamala bayo muno oli bwakola presentation omulana akola reply omuntu nafuna rijoinda bwe muddam bwe muto bagama ne mwateka anti prosecution batajja kola ki evidence batajja kugoba in other words akuba wachogedde na wachiddamu ateto chikomya kati bwo chikomya aona nange mani no chikomya kubanga mani no kubani right of reply kati kiba chifu tugende ku mateka mateka gafuga mu court jabera sike gafuga wano wafadde mukasa program ona bodombo budde butulia obudde butulia omanyi naina judge Oluganda jigaluige nwakuba denze rumara naye waliwo muzeyi gwe nawulira gamba nti bw'osanga egunju eryettulu gali kutte enkoko ogenda okula owulira lyewaga temundabye singa mbadde n'abiri nenanyirinkoko mbadde muleeta kakati bano bannafe babadde ebusyenyi ne lukunjiri Honorable Dombo, to get the constitutional reforms and electoral reforms. To be got a go. Kagati, somebody never used the Yenevuza. Bulimuntua Guacaluru, Asigalato Lotoma, Tibamu Bie. Wanga, Jonah Uliza Mami Trump, Hunga Yugida. Nebanga Yamazi Okubadwe Yagua. Buli wagenda agati ya singa Kera Joe Biden banugwa bawane chade guru tiyaba kalulu dalabadi Biden yaba tukirize Biden tukirize amlangirira oba tukirize Trump yagwa ogeza ako kugamba wacha abantu abaku babe abavuganya ne bagwa bagalanya okuudisa ababalaba Naba baba wagira gabaga lokulaga nti wali wichi chamu echakolebwa putidaru mkwano bwangi mwamirulu mebayiga kagati bubuwe ni yawangu ne Trump wagamba kakati tukirize Trump tukirize Biden wano ne Kenya kumulirano ne Raila biyali mu olama lokala angirira naganti banange banzibye kakati tukitwale enti buli agwa eriyegendo kubere manya yenkoko honorable Dombo Onaye bodombo. Mu ndabayo tewali wokubaka lulu mugwanga mukulonda kono kubawo.
Information. Kakati nisesebo ndi kukuma kanyaviro uzo. Anampa information. Nsonga ezibadeo. Anampa information. Nokuwa ndoze yange. Mumeru mimi tuaziru nda sigo limutu. Neyazi zanyese. Wewe kuwe diplomatic. Wewe kuwe diplomatic. Actually, ne President Museveni. Boya mala okuchizu ulanti no Bobi Wine vamu wa dobulu milioni musatu. Ya nenye Electoral Commission. Nye gamba ntino abaya Electoral Commission. Wabi. Obuyabu jeo. Electoral Commission yabba Mr. President. Ya gamba. Bwati okay. Boyagamba yinye mbigamba. Sebo. Electoral Commission inzimu. Sebo. Enakwezo tuba detu melanyumu visera vyo kulonda. Hmm. Bana wanti pano inebi izuwe nzikiziganya na bo. Okay. Kubanga. Ngena ne tugenda mu koti. Koti ne salo musango. Tiwaliwe mvye jakolebwa. Mhm. Nera gira Electoral Commission esasule. Mhm. Songa ate Electoral Commission si yakole nsubi. Mhm. Na engo omuntu ono yali mu nsiki. Returning officer. Okay. Ye yakole nsubi. Okay. Nzikizikanya n'abantu bano. Teisa chitu useteka li kiusibuemu. Itibwechina azuli wangati Electoral Commission ekoze sobi. Na yo mtuonu ya tatafute mulimateka oba koze ebirumira. Okay. Aberenga kalupebo okugati wako Electoral Commission wobolo pa umusangu. Okay. Endungo selezeye banunji. Kubanga mwenjo tuzibwa mkulonda ni tugenda mbae electioni. So ngatete yandi badeo singabanu. Bakulo mulimo kolo buvunanyizibwa abadeu sebo mukoti koti esaze misango ebirundi jiwera tyaba enare mbabbi akalulu nesare misango tyabo opposition babbi akalulu yes era nesazamu nituddayo nitubera mukulonda kale amazima kugetagiwa abantu babba akalulu era buli abba akalulu abayagala kuitamu yatogenda kubukalulu ne weibala nokari kwango vuganya na opposition Diyo teko ate muu. Kwanga, goti, yu ya malo kusala one kilaga. Tiawe na aremu, bachikola. Awa government, bali mero kole minimu jawe. Na awa opposition, bachikola. Na kaluni, wakasazamu ni tundamu. Kare, tusangala tudeyo. Na hizi chemba dembe unyako. Ensonga zino mumunyo. Zabuvuna njiziwa. Na hizi sere yu mbade ntule wange. Nenda bababaka angaweka andaga. Ngabatu de kuma madala ga parliament mufo chokuso kuogera ku songezi ruma abantu enkuru ngazino kati bana bokulonda kutuuse lwe bavayo mwami mpuga abade leader opposition ngasola nokuwagenda na waya mune mukuru munne ku songa zona ga kino kiri kitya ye yali akitandiseko na ye navayo mukifo kyalima kakati tolaba Kakati chede buza, era juzi ya kola tweet. Mpoze na echi la ka information akala hona ebo. Nalaba konga parliament yegenda maso kunsongezo. Minister wa justice na abagamba acha kola consultations kunchuka chukezo. Kagatucha alinda hona ebo mao. Consultation wanazi kumia oje bali. Kati mao wali marubawa report. Aho tuliva ninya, lua chiteba akumo. Zikili zenga tane uunya. Katona bakwa unya bade saba unzikirize muzikirize omukiriza sebo unzikiriza katono sigenda kulwao katino yewuwo ngatone unya yenanyirika ngatona bakwa ewunya sagala ekintu ekyo nchulide nyo musima abatula ku madala sima bichi the point is buli chinyigiriza bana Uganda kiba chitokwatako modi yokufuluma parliament system yo mukulebezo gabanti abaka tufulumenga tulaga obutali bumativu ku bantu bafa abawambiwa na abachi alimakomena ngana kati bachi avundira tetu chi adapt down playing yes electoral reforms ziyo basobaso rozogerako na ye njagala kulaga nti wali wo cause eranga nakati ekyagenda maso in other words aleme kusiga kifana nti okusifuluma ku madala bali bafunya bivuru bali bafunya kunywa ku chai it was a protest over na Uganda abali bafumera ngatebo erabisere byo linda ko erabisere njagala mujukize ntwali masaka nali masaka masango abasaje na honorable ala ninga roba chakwa atidwa ba Olivia nakati bachi aliyo na abalala so ejo ne honorable malende yes. Nze ku kigambo cha reforms moleke onaibo domba ku senso ngai akirize honorable dombo nze nkuwagira tetuina che tukoze nga opposition namwe temuina che mukoze nga government nze ekyo njagala responsibility yo fenatu jikirize wami mao yaje mu parliament ne yetema